mu lukungaana luno olutudde ku Sharing Hall e Nsambya, abagoba ba takisi abatali bamu mwe basinzidde okusinda ennaku gye bayitamu bwe kituuka okufuna ebiwandiiko ebibakkiriza okuvuga mmotoka okuva mu minisitule y'ebyentambula. Mathias Sozi nga yali mugoba wa takisi mu Kampala agamba nti embeera eno ye yamuviirako okweddira mukyala alime. Ono ategeezezza nga bwe yatandika okuvugayo mu myaka gy'ensanvu nga yeeyambisa pamiti enkadde ezaaliwo, kyokka wano jjo ly'abalamu pamiti za tekinologiya omuggya bwe zaatandika eye yatuuka akaseera n'esazibwamu. Kaakalo ka pamiti kange kakiraata ebitaala naye omukulu wa tekinologiya yakasazaamu olw'ensonga nezitegeera bulungi kubanga lwansonga omukulu oli yatugambye nti olina okusasula mu budde sente ezaaliyiwo. Ono agamba nti yeewuba mu ofiisi z'abakulu eziwerako okuyambibwa kyokka nga buteerere. Okwalinga okumuyamba yalagibwa dde yatendekebwa okuvuga mmotoka alyoke afune pamiti etandikirwako, wabula kino n'akigaana ng'azzeeyo mu kyalo ne yeerimira asinga. Mu lukiiko luno Sozi tabadde yekka, wabula bagoba banne bangi ababaddewo nga nabo bakaba twawanga ntulege olw'ensonga ya pamiti. Bangi ku bano beegatira mu kibiina ki Uganda Transport Development Agency ekikulemberwa Mustafa Mayambala. Babadde bayisa abakulu mu poliisi y'ebidduka ko n'abakulu mu minisitule y'ebyentambula okusala entotto ku butyabano gye basobola okukolamu omulimu gwabwe nga tebataataaganyiziddwa kumenya mateeka. Edward Kasozi nga yakulira ebyokuziyiza obubenje mu minisitule y'ebyentambula ategeezezza nga bangi ku bagoba ba takisi bwe batamanyi mateeka era nga kino ne poliisi ekikakasizza. Ebiseera ebisinga nti pamiti zaffe ziggwako gye tutazirinuwingira mu budde. Tolina pamiti, ovugira abantu ku bunkenke. Tukwatagana wamu tukama buli kikozese tusobeze abateeba empisa. Akawairo namba na munya muteeka eriwungamya okuvugira ku nguudo katangaza bulungi ku dipamiti y'omuntu lw'erina okusazibwamu, wabula abatakisi etteeka bagamba nti ririmu ebirumira. Bw'oba ofuna pamiti ya myaka esatu neggwako mu myaka ebiri egijjako, bw'oba tonnabiriwuwinga oba ofiwa pamiti yo. Bw'oba tewaliwo diguli omuntu ng'amaze emyaka etaano tafunanga mulimu ne bagisazaamu, lwaki pamiti y'omuntu emala emisaka ebiri ne bagisazaamu? So tugezaako okulongoosa mu structure mulimu ebintu bingi nnyo bye tugenda okutuusaamu tulabe nga abantu baffe tebakaluubirirwa ate naffe abaimplementinga nga naffe tukola ki? Poliisi erabudde nti kino ky'ekiseera abatakisi okwerwanako bafune ebiwandiiko, wadde nga bo balumiriza nti abavuga mmotoka za buyonjo bangi abalinga bo, kyokka nga bano poliisi ebatunuuliza eriisa essaasizi. Mu mwaka gwa 2014 wano mu Kampala n'ebitundu ebiriraanyeewo wokka takisi 126 ze zeenyigira mu bubenje eddeka busoomu afiira abantu abangi, ate ng'endala 13138 zeenyigira mu bubenje obutaali bw'amaanyi nnyo wadde nga bwalimu okutuusa abantu ku bisago. Okusinziira ku bagoba b'ebidduka munaddala abatakisi, eky'okusazaamu pamiti zaabwe nga balemereddwa okuzizza obuggya kye kimu ku ebyo ebibaviirako okuvugira ku bunkenke, ate oluusi ne baleetawo obubenje ku nguudo. Wabula amawulire amalungi gali nti munnongoosereza mu tteeka ly'ebyoku nguudo ekintu kijja kuba kimu ng'omuntu addamu n'agezesebwa ne kikakasibwa nti akyasobola okussa emmotoka ku luguudo n'agivuga bulungi olwo pamiti ye n'esigala nga ekyakola bulungi. Solomon Kaweesa, NTV, akawungeezi.